atematunga abegwanga eria Congo bakamala okufubutula jenoyo wediti wabura Museveni no mukulu po Kagame nga babateka ko ogwokubanti bebamu kuba sponsoringa abayekera aba M23 okubanga atematu babatogomya era mu mbeera eyo aba European Union mu bukambwe obwekitalo bavuddeyo PROJOURN media gweyona gyosinzira okubanga ku mukutu kwoli nagamba osooka nga no likinga video ate mwatu no commentinga endowooza yo ngomaze okugiwuliramu ne ntumira ku baana abali wano e Dubai abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman yonna gye musinzira okubanga ku mukutu kwe muli Saudi Arabia bagamba ekintu kimu kyemukola kyamaanyi nnyo essaawa zino nkuleetedde amawulire agetoolola eggwanga erya Uganda era nga ate mwatu amawulire gano si malala ge mawulire agajja no yoweditibwa bulwa Museveni buli lukya abazungu bongera mutekako nati kyaddaaki oluvannyuma lw'okubanga yagobebwa mu ggwanga erya Congo nga bagamba nti y'omu ku basajja abaali basponsoringa obuyekera bwa M23 ate kyaddaaki mu mbeera eyo musajja we amanyiddwa nga Alain Gotse ate ng'ono musajja we nnyo Nfanfe y'omu ku basajja abaali wali mu ggwanga erya Congo ate mwatu bamutaddeko ziyite sanctions aba European Union mu bukambwe obw'ekitalo bwe bavuddeyo ne bagamba nti ono omukulu yaguliridde erinnya mu kubba eggwanga erya Congo ate ng'ovudde mu kubba y'omu ku basajja be kigambibwa okuba nti basponsoringa ate bateeka omusimbi ddala mu bikolobero ebikolebwa naddala ku bantu b'eggwanga lino erya Congo era nga kino kivudde ku pressure ebaddewo emabegakaawo nga kyava ku bantu abattibwa mu kibuga ekimanyiddwa nga Kishishe abantu abasoba mu kikumi ba civilians abattibwa abamukwata mundu kyovola bantu naye ono bamutaddeko Akazito ne bamugamba nti tugenda kunokolayo omukomu mu musaga ne European Union twagala kye bayita human rights mulina okubanga muzigoberera PROJOURN media tubatukwa updates zona ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.